Weba linyo kubango che kumide kumukutu The Buzz, UG, chokola chamanyi, rawa no ukawe wali amauli lego nagona, guwa ino kumanya tube raunga tuku updating kusonga zona, ngabwe zitambula. Na ye kati, echiriwo, chimazo kakasiwanti, Faridah Nakazibwe, ne Bruno K, Beyagala. Chinocho tumazo chikakasa. Na yecho ino kula soko subscribinge, wanyigene ukadeka notification, tuyoke tugende maso nkubuli ile esonga zonanga weziri ezikwatagana ku Faridah Nakazibwe ne Bruno K wano ku The Buzz UG amanya MC Morio UG gwaina opinion yo chaino kola genda mu comment section osobola kubanga otuwa endoza yugwe kusonga ngabobo ziulide wano ku The Buzz UG bobo bado tugoberera sometime back era nakuletera amauli ne kugamba nti bana babili twaina kafoke twaba sportinga muko akafubaka ita supermania. Ngabaji yao bekole bintu nga mutufu bobalaba chila ganti bana babiri Beyagala era still abantu abamu basigala nga tebana kiriza nti bana babiri Faridah Nakazibwe ne Bruno K Beyagala era nabo benyini nyini Bruno K ne Faridah bwe babaze kukola zi interviews mu maulire era still ne bomubuuza nti kiri kitya mweyagala wao munatero chikola official era nabo bate bagala kubyogerako era Bruno K avaye na kama di Faridah mkwano gwe bichibichi. So, na ya bantu wa singa still wade baga mati ya bano chini tibagala chikola official, tibagala chidaga na ye wabula, tufe wano ku The Buzz, tuwa yogede nomu kumikwano ja Faridah Nakazibwe ejo kulusegire. Wabula, tayagala manya getu gogere, ya tukakasiza, na gama tibana babili, Bruno K ne Faridah Nakazibwe Beyagala. Ya gama Beyagala na ye, tetu subi na anti chintu cha wagena chikola official, bagena chiteka mpublika, uleso nganti, ye Faridah Nakazibwe ngabo chimanyiti era abantu bade ba complaining nga bagamba nti mukazi mukulu aleke Bruno K achali muvuko muto era yesonga lwaki kine kintu basobola chikola official kuba ye Faridah aloza nti baba chikoze official abantu abaja commenting anyo abaja kuswala kuba bagamba nti ali mu myaka ejizala Bruno K ebyo bigambo bya abantu si byange wano ku The Buzz UG wabula baba abantu bagamba nti Faridah Nakazibwe ali mu myaka ejizala Bruno K. Na era agamu kumalege tuwe yonge dokufuna gala ganti enaku zino bali tight nyo. Ngabo chimanyi bulungi nti Faridah Nakazibwe mchiala simu fumbo. Wabula abeira wa inaba anabe muba manyi bana babili. Era kati wenjo gerida Bruno K aino mwano mwano obu wala. Isawa zino abeira ne Faridah Nakazibwe jabeira. Era ne Bruno K iwa Faridah Nakazibwe tavayo. Era ulikaseira. Abera yo ebisere bisinga kati abimala ne Faridah Nakazibwe chechira ganti bana babiri omukwano gwabwe weguli bali mu love eyamanyi wabula temusubira nti bagenda kwa bachikola official olwesonga eyo je nkugambye nti abantu abasinga bagamba nti tiba machinga bagamba nti Bruno K aino kufuna omukazi gwa machinga naye afune fitting kwa abantu bagamba nti Faridah Nakazibwe mukazi mukulu nyo wadeye Bruno K agamba nti ono mukazi yomukuba kazi ye bawa respect yomu kubakazi beye gomba mbula muwe wabula na ye tavanga yuna agama ti Beyagala kakati chimazo kakasi wanti bana babili bo Beyagala ebyaddala na ye temusu bilanti bagenda kuvayo bachikole official boba chiteke mpublic chija kusigalanga chama chawe baja kusigalanga ngabaye detingire yonge bintu vya wabikolele yu mkaten wabula ngatebili mpublic weba lenyo kubango che kumide kumukutu The Buzz UG. Gwatana baku subscribinga onyigene ukadeka notification kubago amauli letu chaina manji nyo. Ne mkwanogo osobolo kubango mugamba na itira yoko ku The Buzz UG fabasinga.